Yo mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine, we twogereranga kati asambira nyuma nga jjanzi, anti first born we oba omwana we amanyikiddwa nga Solomon Kampala, asobodde okulabika nti agenda ku mikutu gy'enjawulo, bwatyo n'akakasanga bwe yeegasse ku ttiimu emanyikiddwa nga Texas A&M Corpus Christi Track Team. Onono yawandise n'ategeeza nti I have recently joined the Texas A&M Corpus Christi Track Team. I'm grateful for this opportunity and very excited to kick off my career collegiate track and field career at the Division I level. The future looks bright. Go Islanders! Oyo nno Solomon Kampala, mutabani wa Bobi Wine, bwatyo bwe yawandiise. Era nga we twogerera ono kati tunaatera okumulabako ku TV ez'ensi yonna ng'ali ku stage ennene ng'adduka. Ate ng'era kinajjukirwa nti ye mutabani wa Bebe Kuulu ali mu bya mupiira ng'era we twogerera ali mu Express. Wabula amawulire gano Bobi Wine tannaba kubaako kyagogerako, naye nga kyonna kyanaayogera tujja kuba tukikutuusaako wano. Jjukira n'agamba nti subscribinga, olikinge, osharinge, okomentinge, oteekeko notification bell, osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video yonna endala. Musibe bulungi, mweraba.